Bulirucha banachibina chi NRM mubongero kwete mamu. Kuonsonga ze bagi rio kujeko mkumiyake jio mkulembeze. Eri haya njibamu parlamento mbaka wa Igara West Rafael Majizi wiki wede. Olwalira abaka mwenda mu NRM. Abaka nyo kujeko mkumiyaka baliko mkukugwe barua. Gwe bawandiki desente pewe chibina ero mkulembeze yuguanga yoi ni Museveni. Ngabe mulugunya kungere chibina jijikutemu ensongeno. Ababaka baga matino kutu sakati. Obuchiko bufuzi mchibina tebutu uranga. Okuba ganyebilo uzu wa munu kusara uku nsongeno. Banubaga manti ensonga zale kiru wabantu sechinomu. Aba wabize chibina. Ensonga ngeno yali sose mchibina. Abe chibina nebachi kubaganya kebilo uzu. Kubanga banji mchibina babade bali ndanga baga manti ocho. Na ye an important matter like this one. President Museveni asaze mu kujikukusa. Tumugambye ebyokwekulembera gwe na biriga ne Rafael Magezi. Chibina si kya biriga, chibina si kikyoweka. Omulimu gwaffe gwakola mateeka. Ageggwanga nga babaka ba parliament. Ageggwanga so si agapate. Kakati omubaka member wa parliament awebwa omukisa oguva mu constitution eya Uganda. So seye chivina. Okuleta chiteso chie, nga Rafael Majizi bwe yaleta chiteso. Ensonga ndala baka jibagala Museveni annyonnyole, yenteka teke yokuno nyomu sikawe munda mu chibina, wamune kubukulembeza obweggwanga. Tukusaba sebo, nawe oli muntu, owumule, tutandike kwogera ku kintu, ani agenda kukudda mu bigere. It is not a war against my president. It is the war against the future generations, that against the people today who want to affect the future generations, and together we can make sure that we have democratic change of government at a future time. Chokan nankabiro wanabategezeza ngo kusaba kwabwe babaino kukwiseri saba wandisi wechibina tibari baddeba wandikira secretary general nabanga ekirowoozo kyabwa ekyo akiwa omwaganya kwebi ebinati ebiriteesebwa singa National Executive Committee ekola ki eyitibwa. Olunakule gulo NTV ya chitegede kwa nga parlamenti. Bwegendo kwa bulimubake nsimbi obukadda 12 okwebuza kubalonzi kubage liye miaka. Ababaka baga amanti nsimbi zino bakuzizira. Irabu ugeza wako notu wa sen. Tuja kuzile etate muruju dewano. Tuswaze sosi ya sentezi. Fetuli wa melidifu. Tetuja kusinza muntu lwa sente. Tetuja kusinza muntu lwa appointment si. Agala kuleta inti buri muntu bakosena kibagamba amanyi kuteka kwa accounting abagamba kizivude mu parliament ngabagala okirugamba kudefining buri member wa parliament afunye ko senda zino tugenda kukijikiriza atazagala zirekeyo alina omutima omuyaba yaba nti esente zino zibakuwadde ogenda okuteka teke enkiiko zijja kukyusisembera endowooza yo bwembagwe sizijjayo. China jukiru wanti parliament ya sindikidwa mruumula. Kuruwa kuna rosa bitieno okusobe sabaka okwebu za kubalonzi babwe. Habadziwa, NTV kusawe muu.